Kalama TV tufunye mukisa ogw'enjawulo okubeera nga twogerako n'omukyala Kadamu eyabadde ku nnyonyi eyavudde Oman. Abantu nga bano tubeera tubeetaaga nnyo olw'ensonga nti batuwa ekifaananyi kibeera kitya omuntu ng'ogenze, kibeera kitya olugendo luno ng'otandika, bizibu ki omuntu by'osobola okufunamu mu lugendo era ssanyu ki ly'osobola okufunamu mu lugendo. Bwe batubuulira ekintu kino tubeera tumanyi nti bakadamu abaddako bajja kubeera nga nabo bali prepared, babeera bajja kwetegeka okubeera nga beetegekera olugendo luno nga bamanyi kiki ekiyinza okubeerawo. Ebya karantiini biri bitya, bwe mba sasudde bagamba batya, bwe ntuuka ne mbeera nga public facilities zijjudde ne tugenda mu hostels oba hotel, kati nga waliwo Douglas Villa hostel, bwe ntuukayo kuba yeebeera private ne mbeera nga ngibaddemu naye nga saasasudde, ani anaaba asasula? Balizinsasuza nga tebannampa passport oba nedda? Ebintu ng'ebyo tubeera twetaagisa okubeera nga tubimanyi era nga tukubiriza bakadamu mwenna bwe muddayo muwa story, kyetaagisa ne muwa story bannammwe ne mubabuulira kibeera kitya kuba kibayambako ababeera tebannajja. So olwaleero katusooke tuwulirize Kadamu ono yavudde Oman n'agenda n'abagamba talina ssente za hotel ne bamutwala mu Douglas Villas hostel. Ate nga jjukira bakadamu bangi era abava eno nga basasudde naye nga basasuddeko bitundu. Bwe batuuka eyo n'alaba ng'ekitundu takiyina, agenda bugenzi mu public facilities naye nga hotel babeera bazisasulako ate bayinza ozisasulako ng'emitwalo ng'oba 6 oba 3. Waliwo gwe nalaba risiiti yateekako emitwalo 6 ng'akyabangibwayo. So ssente ezo era zibeera zigenze mu hotel. Kuba oba togenzeeyo n'ogenda mu public ng'okimanyi tojja kumalayo ssente zaabwe. Wabula kasooke tuwulire Kadamu ono we Oman atubuulire ye kiki ekyabadde kitya. Halo nnyabo, oli Kalama TV? Yes, halo ssebo. Kakati tubadde mu nnyonyi n'abaana bonna, n'abakubira ekifaananyi abalala ne beekweka tebayagala kubakwata vidiyo era ne batugaana okukwata abaana vidiyo. Abakyala banyonyi batugambye tetugezaako okukwata abaana vidiyo, tugisindika mu gundi mu intaneti. Baatugaanyiddewo okukwata vidiyo naye nga era abaana abasinga bo bagezezaako okukwata vidiyo, bagezezaako nnyo okukwata vidiyo. Kati enkya bwe naaba nfunye ku baana be twaze nabo ku nnyonyi eyaffe, nja basabako vidiyo mbagambe bansindikireeko, then nja kuba nkusindikira. Kaakati bino ebya karantiini tubadde mu nnyonyi yaffe n'abaana baffe abaabulenzi ba Ssekadaama ne tuba nga tuteesa kintu kimu. Waliyo ne mukyala abadde atupulira n'atugamba, abaanammwe njagala muteese kintu kimu, oba bwe batwala oba batwala wa mukkirize, naye ke bagezaako kubagamba temusasulire karantiini, mugambe ssente ze tusasudde ezo zibamala. Era mukyalo yayimiridde n'atugamba ffenna abaana ku nnyonyi yaffe gye tubaddemu, n'amala n'atugamba twefuge, oba batutwala oba batutwala wa, kye tuba tukola. Then era ne Bassekadamu nabo batugambye bo bajja kuyimirira bagambe oba kiki ekibeerawo, ffe tetugenda kusasula karantiini. Era wano oba Ssekadamu waffe yatugambye mbu wano wayinza tusuzaawo nnaku 4 zokka, then ne batutwala mu gavumenti, ne batusengusaawo ne batwala mu gavumenti. Oyo Ssekadamu waffe bw'atyo bw'atugambye, ne tugamba kale tewali buzibu, n'atugamba information yonna ajja kuba atutegeeza. Kale bwe kityo bwe kibadde. Kati era bwe tubadde nga bamaze kuwugira paasipooti zaffe okuba sitampu buli kimu, bwe tufuluma nga batugamba abagenda simanyiwa mulinye kino, abagenda mulinye, nze ne nnyimira ne mbuuza bannange ba ssebo, ne mbuuza abasirikale, mututwala wa? Abo badriver abo mututwala wa? Mutubuulire. Ne batugamba tubatwala eyo ebiri mu tikiti yammwe ze tubatwala mu kifo gye musasulidde. Ne tubagamba, nze ne mbagamba twamala dda kusasula mulundi ogwo, era oba mututwalawo oba mututwalawa tetugenda kusasula karantiini. Era tubabulirawo tetulina ssente wadde 10, twakomyewo mikono myereere. Era ffe abalala ebintu twabirekera Baarabu, tukomyewo nga tetulina ebintu. Bwe nti we nagambye omusajja oyo n'omukazi omu omusirikale n'ajja n'amubuuza, ne mugamba kye kimu ekyo
ne batugamba mugende mulinye emmotoka tebajja kola tebajja basasuza ssente za kalantiini tewali kalantiini baasi ne tulinnya baasi yaabwe eyo ne tujja kati fe tulinze enkya kubanga tubadde ku mmotoka awo omusawo n'ajja n'atugamba enkya bagenda kutuceekinga ffenna bwe bamala kutuceekinga bajja tubuulira kiki ekiddako enkya omusajja bw'atyo atugambe ne tugamba kale n'atugamba twebake tewali buzibu bajja tukuuma ne tugamba kale ssebo toyanziiza byebyo ssebo mukama wange Ssekadamu waffe tusiimye nnyo by'otukolera mukama akukuume mukwano bannange oba omuntu akuwa ekirabo ki tetumanyi naye ng'abaana bonna basiimye nnyo by'okola era basiimye ddala bangi babadde basiranye eyo abalala basimanyi babadde nga mu makomero eyo bali babasiba bwe kityo naye nga tusiimye nnyo mukama akukuuma gw'emukisa. Kadama TV oyo muwulidde kakati waliwo abantu abatera okugerera ne bagamba nti no bakadama abamu beekoza ate babeera balalu nga twabaleetakawo voice note kampani emu yali egamba nti omuwala yali yeekoza nti omuwala oyo si mulalu njagala obbagamba nti ebuwalabu waliyo abaana bagwirayo eddalu waliwo abaana ababeera obulwadde era waliwo abaana beetagisa okubeera nga bayambibwa nga gavumenti erina okubeera nga eva mu ŋŋambo abo abagirimba nti tewali baana balalu tewali baana abaamenyeka babaviireko ddala bagendere ku bigambo bye tubagamba ne bakadaama bye babagamba. Omuwala ono yabadde mu karantini tweyongedde omubuuza ku mbeera nga bw'eri mu karantini n'atubuulira nti abalwadde gye bali era babakolako babawa obujjanjabi waliwo n'abaana abalalu nga n'ebintu bye boogera tebikwatagana. Njagala mumanyi nti emyaka ebiri ng'omuntu oli mu kutulugunyizibwa tosobola kubeera nga tokyankalana mutwe. Emyaka ebiri kyobulaba nga tuvaayo tulina example nnyingi nnyo ng'ate abaana bakyasinze okubeera nga bakyankalana be baana ab'e Oman. Bw'oba otunulidde mu history yaffe e Uganda wano bakadaama basinga okubeera nga batabuka emitwe basinga kuva Oman. Ate era bagamba n'amajini bwe gabeera amajini era gasinga Oman mu nsi z'Abawarabu. Ne Saudi gyegali, Bahrain gyegali, Jordan gyegali naye ag'e Oman galabika ge gakyakutta akati. So tugenda oba twamubuuziza ku mbeera y'abaana abajja abaana abalwadde kuba tubeera twetaagisa okumanya ennyonyi kwe mujjidde kuliko abalwadde abo babayisiza batya ddala kituufu omuntu ava eno nga mulalu era n'atuuka eyo ng'akyali mulalu oba yeekoza ng'eno mulalu n'atuuka eyo n'agamba nti nno mulamu. Katweyongereyo mu maaso. Halo nnyabo. Halo, salamu alaikum warahmatullahi ssebo wasulotya gyebale emirimu alhamdulillahi bukedde tuli balamu munaku omulwadde basawo bazze bagenda mukolako oyo gye bakubye ewaya zivuddeko ali kwogera nga mulalu ali awo ayogera kwa oyo gye bakubye then ono gye twaze naye nga mulwadde muyi abasawo kati sawa zino bali kumukolako balabe embeera ye kubanga tali kwogera mulwadde munnaffe kadama munnaffe embeera ye si nnungi ekiri awo kati ndowooza oba banaamutwala mu ddwaliro ennene kati wano batuleese wano mu woteeri yaabwe tuli mu woteeri yaabwe kaakati leero bukedde ku makya nga mukyala ampita ng'aŋŋamba nti nnyabo jangu osayininge wano anti mwasasula deposit kati njagala musayininge wano tugenda kuba abapapula musayininge musasule balansi yaffe. Nze naamuzeemu kintu kimu tetulina ssente tetulina balansi zammwe fe twajja nga tuli bakalu kakati batugambe tulina esasula by force kati tulinze ekiddako essaawa 10 kawungeezi awo fe tumaze kweteesa bonna bakadaama kintu kimu tetulina balansi oba batutwala Namboole batutwale Namboole oba nga tebatwala Namboole balabe gavumenti weeri batutwale batuyiweyo kyetweteesizza ffe bakadaama nga bakadaama ne bassekadaama baffe betwaze nabo kakati tulinze essaawa 10 batugamba essaawa 10 bagenda kutuyita lukiiko
kakati nja kwata ka video nkakuweereza oba twekalakaasa oba kiki nja kwata ka video nkakuweereza kyonna kinaabeerawo nja kwata ka video nkakuweereza ssebo neyanziza neyanzeka essebo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bannaye ntuuse okwebaza kwange Mr. Kadaama TV. Twatambudde bulungi bannaye, mwebale tusabira, mwebale kuteekamu maanyi, mwebale kutwagala. Baatulese wano we tuli ku Ddagala Siviza Hotel. Tuli bulungi alhamdulillah. Twebaza mwenna buli akwasaganyizza okubeera nga tuva mu maanyi okukomawo e Uganda. Tusaba Allah abeere nga abawa kye mwagala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.